endagaano y'olwenda abaganda baali bagaa ti kabaka azaalibwa n'endira bbiri n'enkumbi bbiri ate kitya muwanga kiweewa ne kalema bonna baali balina enkumbi bbiri anti bonna basatu baafuna eggwanga abazungu mu ndagaano y'olwenda ne bagaa ti beesibye kusiyaniti kabaka wa buganda alondebwa mu lukiiko lwa buganda baleeta abalangira bava mu lunyiri lwa ssekabaka mutesa olubereberye ne babakubako akalulu erinnya erisinziza obuluba obungi ng'eritwalibwa ewa Queen Victoria oba abasika ba Queen litwalibwa wa Museveni. So these Europeans, when you study them, how did they maintain peace in Africa? Bajja okulwanyisa kiri ebyaliwo baatula wansi ne bafuna ba mirundi baabwe. How do we weaken these things? Nti bagenda mu ssabo omukazi alina nabugumako zikabooto ng'embuto zivaamu ne bakola amalwaliro. Those who were searching money from Basamizi planted the cotton and the coffee. You look, analyze the Europeans, the colonialists, to provide solutions. Kakati, our colony we bakola amasomero gano. Baga kola ne baganti, for our Catholic, mundagano yolwenda twa benefiting emirundi ebiri. Tulina bamiru hiru, ababa jja Bungereza. Nga Bungereza bagamba, wali bawo omukulembe omukatuliki afuga eggwanga aliva mu bamiru hiru, ab'ensambya, Bangereza. Era mundagano yolwenda twafuna emirundi ebiri. Bano, ba White Fathers, be beerubaka Bafalansa, be bannannyini nsi. Kati amasomero ga bamiru hiru, n'aga ba White Fathers, n'aba Verona, ganjawulo, ng'ate bonna bakatuliki. Ne bakugamba nti there was an inspector of schools for all the religious organization n'abasiramu baleeta umeya education. Otherwise, if we don't educate our people, these people will dominate the civil service competition. Teri obata bwe yali ajjawo basupervisors b'amasomero yagamba on Monday a Catholic school supervisor picks a piki-piki and inspects all the Catholic schools. The next day, a Protestant supervisor picks a piki-piki and inspects Anglican schools. Next day, an Anglican picks a boda-boda, a piki-piki. Na abajawo. Yalita chimanyi, nti olw'okuba baali ba competing nga bakazi ba mujjawo ne mujjawo. Why do you have brain people? Omukazi atuuza abaana be n'abagamba nti abagundi basomye mmwe muli sulemi mumbejja emmere mu lumbe naamekinga suwa nti n'ababe bakolaki nange nja kugenda ke makekere kugula tuweson be nzirize mujja wange akaswanyu. If you want to see competition in the family, get many wives. Anti omwana akulya mu lubuto lwa nnyina oyinza okufunayo kafeero oyinza okusanga nga abeewaabwe woonu basiranya busiranya. Naye omukazi apakiramu abaana be ng'amasomero bagapakira ng'enkoko ng'embizi bwe bazipakira emmere zigejje ziveewo kakati weyagwawo ono obadde yali takimanyi nti supervisor omukatuliki tayinza kusanga mu ssomero ly'abakatuliki nga tebasomesa n'abakkiriza kuba bwabakkiriza kitegeeza abasiraamu bwebabayiseeko bwabakkiriza bangirikanizi bano baabijjawo sitadde the colonial government anti aliwa nagenda omusajja yajja ne muyamba ne banyambye nnyo abantu baawa omusajja baamutwala mu ssomero ly'abangirikanizi nga musiraamu yagula emutwala mu ssomero ly'abangirikanizi kyeyasooka kuteeka mu muzikiti mu ssomero ne bamulwanyisa ne bagamba nti why omusajja atujoze omusajja abajoze eki atadde essomero ku gundi omuziki ne muga kati yasaalirewa kuba ye ng'omusiraamu loolo ye isuensuwa nti obusiraamu busaasaana kati yasaalirewa. Why did you take this Muslim to an Anglican school? You are stupid. Values tebazenka mwanyina ze baamu okulya essomero ly'abakristaayo ne bamugamba bishop mulambo wa Anglicans n'amugamba naye tuwulira oli muganda wa mirundi mukatuliki bw'onookulira otya essomero lyo n'abagamba nti amumale ananglican do you feel happy ti you married an Anglican nti of course n'abaana bange bangirikanis olaba bwakwesoninga nti epo kani this era ne titisi zaali bbiri
twalina busuubizi ne Namutamba. Ikalagala. Ah, ekisomesa abasomesa. Nga Namutamba wa basomesa ba Anglicanizi bano. Bakatuliki. Nti ojja kukwata abaana bakatuliki gwe. Nikwaba ino bubina bunene. Gwe. Anti buli kintu kyonna kyali attributed. Kyova olaba nti mukubye Sheikh Umar ayige. Sheikh Umar wabadde agaba ssente nga agaba ssente yabuliddwa bamweyimirira. Yali amansa mansa. Kati mukitegeere. Kyenabagamba nti abaali banoonya press secretary wa Museveni. Bwe bangoba. Uyu yaggwamu. Aha. Kati abanoonya mutani wa mirundi n'emmole be bajja. Kati besi yakitegedde enkoko bazikanyuga magere. Eno wafuuka bakijjulu omusawo Omuganda yafuluka. Ekasangati bakyali agenda. Baki ne stage yavaawo. Kati stage magere stage. Batwala enkoko bazikanyuga bubindi, batwala embuzi, batwala ki. Naye wali mulamu. N'ekkanisa zikala. Kuba bajjaffe ekkanisa y'abalokole yanjawulo nnyo n'ekereziya. Ekereziya bagenda kusoma. Kanisa Miracles. Dwaliro Yesu yali mujjanjabi. Kasa Miracles gana nga batema nga wawunya. So you must study. E Kenya bakola study. Nti abasajja be Kenya mbaagala nnyo. Balina abakezi baayo ate babawa respect. E Kenya baagamba nti omwana baali basula mu quarters. Omwana omu n'akuyita bulungi nnyo munne n'ayita bubi. Naye bwe yalaba bye bakoledde munne. Bandi zivuga biki mpaka committed suicide. Ayiso bulungi. Committed suicide. Yijja mbudde. Yes. Kiki? Bali badde babigana ne mawulire. Kuba zina advertisement. Kuno kulanga kwenye. Ate abazadde tebabimanyi bazibalanga ssente. Omwana wange yakoze bulungi nnyo afunye 15 owokutaano owobuna yasinze. Kati amasomero ge tulaba ku page ezagakulembedde gagenda kujjuza. Naye mubabuuze details. What type of first school did you have? So you know, ministry and everybody is Ghana. And now we're going to Karl Marx is a Tugan to Kasaba in government, Babera Patati, Nebafuno, Umiro, Nevalo, Kalo, Katwane, Chibakola Munsi. I need to do Kakola Muni venue. Can't you more? Karl Marx is a Pugamba. Tikasaba in government, Bafuno, Umiro, Nevalo, Kalo, Kabuli, Wamu, a Gwanga Tisambula. Abali bwono kati bayi nobumiru. Bayi nobumiru. Bayi nobumiru. Nti ayina basi. Neja utoda. Neba afuwala. Unu mleza ayina basi. Baka zizo koko tika. Oh, na hiyo nkuyoyo. Mbio mchitapacha wange fulomu. Stinking poverty to top list. Mbio kumungo za kunerega. Bayi na masume. Abali mga fume. Kwa mwili wagami. How can they enforce? Kati tebasobola kuteka mkola mateka. Era Uganda yesinga mateka agalita afumuche mutamanyi. Omusajja driver wa Turkish yakulula omwana okuva kana kali kasala akagenda ku ssomero n'akakulula okuva ku Bible Society n'akatuusa ewandegeya ng'atya ne baleeta the toughest traffic law in Uganda. Does it work? Lyali liri tough mujje mulisomemu tough telikola. Why? It was a sentimental law. Nebatuleta teka mawulire. Need you the National Institute of Journalists of Uganda. Government ya inoti teka musende. You must have a practicing certificate every year. Nikola. Ndiyeba se. Uje yekola. Why? Bawa fulabaduka. The law was intended for two purposes. One, to eliminate the rectal college bawa fulabafugre uja. Nitujibali misa. Two, bali wagala kuba njuchi is dead. Bali wagala kuba nze. Nagenda n'ensoma. Baali baagala kukuba kyeye. N'ayingira ate gavumenti. Etteeka liri aido. N'ery'abayimbi lijja kubeera aido. Eryo teribatawaanya. Abaana abaali balabyeko ku taata waabwe ng'awasa abakazi baanyi. Tebeeraliikira kubanga nti ono munene nga maama gundi eyaliwo ono. Ono akokola nga maama gundi. Mwe, baana mwe. Nalaba Akero. Nga bali used ku bio. Akero yajja mu seeta. Yo people, avudde mu New Vision. Kana kwa sacha kwa mkwala vinti mkwala kwa wamba New Vision. Kwa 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 proposal sebo. Mbu New Vision PPF ok kwa. Habana kwa nivajoze nsi. Na yin kumiru ya mwe wafubo kama mwe. Sili nungi jemulaka. Akero ya jebuza. Yo people. How have you been running in this place?
Where juniors can do assignments intended for seniors? Let me tell you, State House is not a corporate, like a new vision where you have been on the board. State House is a political institution. Yes. Basobola nokuteeka mu atasobola kwogera naye wndisbategere nti omukala mwejja mwali nimuga ekyokubiri president yetagobera bintu ebyo junior and senior mutulawo ebigezo ebya junior ne senior senior advisor to the president where did you sit senior kada ebigezo bikolerawo tisa propaganda title senior kada singa wakolerawo yoli amanya who can do this Natu yola, natu wala mwoteni, ni munga yo woman. Oluja lwa State House ntepe lunene nyo. Osipolo kuleta hapa kwa ziwa State House mwoteni yomuli ya mizindaro. Bogele mwe vya mwe State House. Ate ya sulawu. Akeru, wuu! Ni wale ito umu lala. Mukole me mulanda mu, mjituwale wa president ni munga guri mjinga. Are we rebelling against the president? What's your role? The president gave you power to solve these issues. Referring to them means you failed. You have conceded bakugoboge nde. Chubula bante nyo. Bona ni vanili. Mkaba tera mkaba police. Okay. Echa mama wange nchache consulting nga nchita dewa. Echa kupa sunyo. Mba, bit, mba, bit. Kano kaguzumi ntwe yako ntwe. Nekaduka ntwe yako kagama president. This man abuses him. Must see about them. We are going to be calling for your help. Against the white, why? Let me know what you are doing. What is it you are going to do? You are going to go and have a meeting with the state council. You are going to go and have a meeting with the state council. You are going to go and have a meeting with the state council. You are going to go and have a meeting with the state council. You are going to go and have a meeting with the state council. You are going to go and have a meeting with the state council. It's easy to see the things that we are trying age, social status, Everywhere you go, MTN. Mama Juma, you know me, can you teach me? Why? I'm not going to be a natural man. I'm going to be a tumble. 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 I'm Nakuba dongo, no Rachel, Orimuana, Wakuritum Sambo, Sina Yokuna, Obaya Mukaga, Sina Chinde, Wakura Kos, Nemingo Wanyaga Doksumako Ani, Okiri doing Tekateka, no Rachel Kwabetase, Oso Nakuakusimo, Zia Musambo Musambo Nya, Biria Namusatu, Minakumina Munana, Ova, Zia Musambo Ziremo, Bitana Namusatu, Minakumina Munana, Beva Ubaida, Islamic Center, Patanga Salama Chamula, Nakuba dongo. House of Zaka and Work for Uganda kyekitongole ekikunganya n'okugaba zaka era nga kyateekebwawo amateeka ga Uganda. Bintu ki omuva zaka? Ebyobulunzi, ebyobulimi, nammwe abakolera omusaala. Osobola okusasula mu Tropical Bank, Kampala Road ku akawunti namba 00102226. Diamond Trust Bank. Oyinza okusasula ku akawunti namba 0M28 mukaga mwenda munana mukaga.